Yo Gundam, yo get it! Mugena abe, ngena tambula, Uganda yonna, ngantuka mbavubuka abe nja ulo. Mengeshi wantuso waka buno. Techigenda koma wano, ate chukoma kulonda. Chine chindusicha campaign mbu, mutugende tulonde, wetuma lulonda, zire kubyanga. Haa, Uganda chari uo, nchari uo, ejinungena chivuga mpaka. Bibi bigambo byange. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Banga to. Kine jibichenda anise sicha. Sicha targeting ide mu campaign. Campaign isi genda gena maso. Sicha kukwa. Oblamu uja gena maso. Ni guanga ija gena maso. Chindu jala chibere wo afazali kubange iluwe. In case mfina facilitate. Tegea. Kwa okolo ufiyo techuko ma campaign. Abantu bakola obuvuyo ne balde balikola bonna bonna ebbanga lyonna bakubuka ne mulembe gw'ababeesige baabikolanga abantu tekigeera so tekiriiko mu tagetinze lino ebbanga no kampeyini zituuse zituuse abaana abeera beebuusizza ne bamanya obulamu bwa bbeeyi tebajja kukola buvuyo tekigeera naye nga njagezaako ekisoboka obubaka bwatuukeko ekirala ky'ogambye okubanga nina amagulu amalala mu bantu ab'enjawulo mu bitundu eby'enjawulo of course ninayo ttiimu zange nayo ttiimu gravity geziri ojazisanga aluwa ojazisanga ajuma ojazisanga embalala ojazisanga wa era buno obubaka before nga sinakula na press conference nayogera nabo musimu era nabo saaza kati balina we bali kukolera press conference zaabwe eyo mu bitundu eby'enjawulo era obubaka bugenda batuukako kuba sijja tusobola kutambula tuukako jemu kaluwezira ku mwami ono kyagambye mbu okulya bunalidde eyo nsonga nkulu wadde ku facebook yange bibaddeko nnyo gravity walidde wakoze otya walidde bwe manyi ogedda amazima bulwaki buli ayogera amazima nayogera ekiruma mugamba yalidde bwe nayimba batujoze nnyo mwalimu ne Bobi Wine mu video lwaki temwagala Bobi Wine yansasula otege nayimba batujoze nnyo ne nyimba akalulani yansasula then nefuna idea endala ne ngamba kandeko ekintu kyakyetandika nga ndi abantu bafa okitegeera nayimba n'emyaka jimbye ebintu bingi okitegeera tewaliwo yali agambye bugravite bogwanyamuwadde sente munyamuwadde sente lwaki bwenjogera amazima ne mugamba kale ngambe mwekalakaase mwekimwagala owulira kale mugende mwekalakaase mugende mwette mugende mufere banyamwe ne bakitamu mugende kale mwoke emmotoka okitegeera teri kyenalidde sinalya kintu kyonna naye nga bwe mukyogera era nange saa mukama ndye kuba teri ataagala sente okitegeera sinalya kintu kyonna ne bwe zijja nja zikwata nzirye okitegeera kuba kyendiko kituufu okitegeera ngambye mutekalakaasa sinakugamba mbu wona akalulu woli akalulu ngambye tewekalakaasa genda owekoyagala ne tokola nsasadde okitegeera sinalya kintu kyonna kino ekintu tekiriko political side yonna okitegeera naye in case era ngaoli bwe yambuuziza wabeera wajja kakala mbwe yabuuziza nja kwaniriza nze buli political bondi yonna political party yonna ejja ngaera bakyendiko kituufu ate sigenda vva ku mazima kuba okwekalakasa kokubi ne bwe muntiisatiisa bbuli sigenda lekeraawo kwogera mazima nabagaana kulekera okwekalakaasa ndababwe mutyo omuda bagebera mumpite ekima nenga byo biina kati omuda bomutwe gwange siwakulowooza kimpe ngamba kimu kyekikubu ekyokkola zegeera siri musiru nnyo nyinza okuba kale ni abamudanga yungwe ne mulimu era ebintu byendaba nange ndida kino kituufu otegeera kino kikyamu kino waliwo polisi lwetta abantu beekuba abantu nokiraba mbu ekyo kikyamu okitegeera naye nogamba yamukubye abadde akolaki nolabanga nono naye mukyamu nsaidi emubenda otegeera siri fala nnyo masobola okulaba ekintu nga kiri bweki si buli kimu muneetaaga omuntu okumpuushinga so mama fira mukwano gwange just tamanyi kine kino nakimanyiko kigenda mu maaso era naye ajja kiraba kati ngamwe nga mukituusiza mu bantu yamwana sizamuva music saawa zino nkyayina emyaka emirala nga emyaka emirala ngaana mba n'emyaka 27 bulavu bebekulu w'emyaka
atano munana tanna nyoka ana toroze gravity wabili musana njegera so ichine chintu just kulumbirirwa gwanga gwanga Uganda kwaje tulaga watabu nnyo dalamu kaseera kanu weeks bills ne ziri wan mutugenda wazibu nnyo so kati kino lachikoze nga nze gravity omutuju eri muno retirement age retirement mukama ya manyi ali sali ya retirement nizo kupandi wanunani ndakizo mutasusa na nakulwa lero balwanja so kati ebe sibi tunduli ya retirement just mpola chintu kuyamba gwanga na kutusa dogo zili yange gabwe nze ndi tusa mu bintu ebirala yama Ronald Mayinda mungu yali Ronald Mayinda eno bajiita youth non violent youth kino kintu kya bavubuka ate kya muntu kinnoomu nze gravity tekiri mumbu mbunina ya facilitate nze nga abalabwe bali onkitegeera kino kyange nganze nze yalowoozeza ne ngambo lwaki nga wenyimbye ebintu ebirala nenkola n'ebintu ebirala nembako n'abantu bembuusa mu ngeri endala lwaki bavubuka abali mu kufiira mu buvuyo buno wabangi bafiiriddwa obulamu bangi bafiiriddwa ebintu byabwe bangi bafiiriddwa emirimu ate mu kufiirwa emirimu bafiiriza n'abala otegeera kino kya bavubuka nga abavubuka sikwanze sijja tegeerera muntu wa myaka 5-6 naye nsobola okutegeerera omuvubuka myaka anakudda wansi otegeera so kati kino kyawukanamu ku eryo eri abantu abalango bayinza okuba balina abali emabega nga waliwo abafasiliteti bekola ebakola waliwo meseji gye bayisa ate gye bakwesa otegeera nze meseji yange eri straight era nga bwegiraba amenanvalent youth era eri mu fulaga za uganda teriko fulaga ya kibiina muli wa kibiina kino ng'ebirala bwe bibaddewo ekyange kiri straight up era kiri nza kiyimiriddemu nganzi teri muntu mulala akirimu so wabaayo omuntu omulala asobola okuyamba mu ekyo ntotandisakiriza nzikiriza ye wabaayo omuntu n'agamba gravity idea gyolina yakabi nnyo leka nkifasiliteti wanjagala otutambula njalwaliwoweba neetaaga otutuuka nga sijja swatuukawo waffe ne tukola nga baartist essaawa zino era nammwe mwenda okujja ano muzze mu lofi tegeera mulina emirimu gye mwerekereza ne mujja tewali kasente kaliko naye bwewabeera ali wiving oba kitongole oba muntu kinnoomu na gravity bw'oba osobola okukubiriza avubuka mu modulu bweti kankuteekemu akasimbi sizo akigaana kuba sirina yama omulala alina ekibuuzo wasinze mutono zizito wa mukokiro nemukokire zizito wa mida sikuli tegeera naye baba tebampitanga kulya that means tebanneetaagala kasuka kijja mu kisaka tegeera kino nkola mukozi kulumirirwa muganda wo kulumirirwa maama wo gomwe nyininyini kulumirirwa baana bo otegeera kuja oyinza okubeera wano ng'abeekalakaasa bali eyo masaka ewali jjajjaawo ne bamwokera akayumba jjajjaawo kino kiyamba ggwe aligoyinza okulooza analidde naye kiyambako kulabi tekatubuuzeemu longtivity y'ekintu kino eyimiribeta era singa incase tofuna bafanda oba bainvesta kugezaako kulamu noluyimba luno ne project eno akiteekamu amaanyi okituuse era kivuga kumala bbanga ki era singa ofunye bafanda osoba kivuga kumala bbanga ki olaba nti nkitandise tewali ampadde kati ate olwe banaava sigenda kaddiwa nga mbuusa bavubuka we n'abafambula kubuusa abakadde tegeera njakulayo neyo abakadde mu nanti violet old man tegeera naye kati soba tubereku nanti violet old youth enyimba buyimbi nyimba alubamu sibimanyi sibitegeera ndabika ndi kukalamu ku bintu ebyo enyimba buyimbi music tegeera mulimu kunyumirwa naye kyasobola okutaayo olulala n'olutako n'olulala naye nga eno project yeriko enyimba mukaaga yo nga yo nakoze enyimba mukaaga zigenda okubanga ntampolampola naye oluddako nyera dduta mu gwakusatu bweno njakuziwangamu emyezi ebiri nte ebiri nte zabavubuka kirabika nti project erimu okukooka proposal kubanga wetukidde okuba place eno si project ya muntu era kibagambye project yange erimu gravity omutujjo emabega otegeera erimu gravity omutujjo newayina yonkanyo n'amabere ga nyange
kadi ne no bongo bo mama wange ahubwa nawo muyo buti mama kadi nina nayibya aliye mabega naya pushya ne mizimu je wa febanyo linaje diga magenda mutaba ligenda tekuliko moto mulala ajirimu jasi kirozo cyane nyanze wana abawe sobye zikolebwa njayimbe nyimbezo jasi sawa zine kigena maso bantu bera biddovulamu bera bidde nokulumirirwa banawe otege dala bavubuka ifuje lisinga mufu otege yezu wachi na gambi kampolecho nene vili njabiye ila nazizi njimba jezili tege alu iba inalino kutawa ito mtu wa wansi ulina message ingasa kumbi abamu baru ito rogu ima wala njibabu ita chivagala neba ina message zenja ule zaka vienyo dala kumutu wa wansi nega right now chechiriko wabantu wali mkwete ingana abafuka wali mkufa mtuwe watamani abamu bagoveli ya nechi kuchu wagoveli ya katamani jia waje chiraga tamani nechi chitu wani achirie mabengu neyenga atande yomu tuwengu asonoka agenda utegela mboto kani mkuba tia gas ni wabu mkuba nagaro okoche mboto kayo mtu mna mtu meda utegela wina agaro kuru utinge duka liyo mtu wabu mkira ya masasi soka chile chitu ne wadeye langa wogangi nganze utegele chidja chidje nengila sigara kumazima kwa che mtu chendi koke mazima ya ma embera tujese ko fefe nyine abavubuka tina ku embreminga breminga gravity abaye leta ku nyabo kanaroka faba leta wesa sadi dan president ya dino kumalisa ara kugero kugezi tichimala izo ngaji wa politician yabasinga batambulira ko abayimbi otegeya batambulira ko ba artist ya omuntu anyumirwa nnyo nga azina bwayiga izbacho bakabale so kugero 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 kugezi oboke na Facebook ne mwandi ka kuwandisi no luimba lubera forever service inga izbacho na luisiza mu bigambo mu luimba omuntu nedo ngo jibugira juu yanga ya kubala nnyo ane mbibala mugenda jibalo kitegeera yalo muvubuka ayigenga bwanyumirwa kitegeera izbacho lina lirikse no jimina buli kimuga kiri perfect ayige nga bwanyumirwa bobato nyumbi wa music wa gula vite kutari uliza message ya mwe kutege kujia mba yamba adebe bagendo kuroda wali ya ulede babu usi wemalo kuroda kanzile kandide evivunde kuroda yamba subscribe to Uganda Byogere tuli nawe.